Nze Alhaji Latif Sebagala Sengendo. Ko balaza ya wiki eno Alhaji Latif Sebagala nga yegwanyiza okibwa meya wakawempe ku kadi ya NUP yasoboka ku mukutu gwa TikTok nga yemulugunya kuyalisa abakozi wa NUP Fred Nyanzi engeri gyefuddemu mu kweyingiza mu by'okusunsula abanavuga ku kadi ekibiina yamulumiza okutuza enkiiko mu maka ge okusala okuba n'ensimbu ku bifo ebyenjawulo. Lwaki oyagala kuwamba obuyinza obw'akakiiko kaffe aka Election Management Committee ng'otuuza abantu ab'enjawulo mu makaago? Bw'omala obatuuza abantu ab'enjawulo n'ogamba bano baveemu abantu abalala abeesimbyewo nga temubayise. Ye obuyinza obwo wabujjawa? Kubanga Chairman Nyanzi oli candidate mu Kawempe South, ne kati olwaleero weefudde nti gw'oyagala okusayirawo bannakawempe division. Kakati olwadde oli candidate naawe ogenda mu kakiiko osunsulwe kubanga naawe olina b'ovuganya nabo. Naye lwaki oyagala kulosa ensi nti kati gw'osalirawo ekibiina? Kati mu luvannyuma olutudde Makere Kavule akulira ekibiina ky'NUP Kyagulanyi Ssentamu asize n'atakaka nga bataddewo akakiiko kanoonyereze ku byogerwa nti waliwo abakulu mu kibiina bajja ssente kubaagala okwewandiisa. Kisoboka okuba nti waliwo abakulembeze abakozesa influence oba amaanyi gaabwe mu kibiina okunyola emikono gy'abantu okubajjako ssente oba ebintu ebifaanana bwe bityo. Tusaba okwemulugunya okwo mukuleete mu butongole tukuwulirize, buli omu agenda kuwulirizibwa. Asiba balina okwemulugunya okutwalira akakiiko kataddewo. Akakiiko ako kagenda twala wiiki nnamba nga kabalindiridde, buli omu alina okwemulugunya. Okwemulugunya tokutwala ku social media, okwemulugunya kuleete mu kibiina mu buwandiike olete ne evidence yo. Alabudde n'avuka obutakwesiba abanyabufuzi okwenyigira mu bikulu emenya amateeka kuba bajja kuvunaanibwa ssekinoomo. Baziba balaba mwenna mwesuddiya ku TikTok ffe tebatugambayo muleete obusimu baboyi mwerimba. Ye Fred Nyanzi bw'atuukiddwa ku byogerwa nti yenyigira mu kujja ssente ku bantu okufuna kadi agambye nti kyamususseekera ky'ekiseera abakimusaako bamanya amazima nga batwala mu kooti. Mbadde nsirisa ebbanga ddene nga propaganda nanyigiriza naye ndi musanyufu nnyo nti komiti neguddwawo era nze agenda okusooka okulopa omusango nga munnakibiina nkozesa rights zange. Bw'oba nnakibiina okubadde meya Kawempe Emmanuel Serogisa akunaayiza Dr. Musange basanyukidde ekibiina okusaba akakiiko okunoonyereza ku byogerebwa nti walugaba ekyojja mu miro okufuna kadi y'ekibiina. Nsuubira wena bati batalina bumativu mu ntambuza by'okulonda tufunye bwe tunadda. Kiyinza okuba nga kituufu naye tusooke tukiteeke mu mateeka pulezidenti nga bw'agambye. Nganza akunga disitulikiti ampadde obuvunaanyizibwa okukunga disitulikiti y'e Kawempe esobole okuleeta ensimbi mu kyeyagalire. Yakulira ebyokulonda mu kibiina Harriet Kimutayi ategeezezza nti mu kiseera kino abantu abakajjayo kade okuvuga ku bifo ebyenjawulo basoba mu kasamu nga yeebazizza bannakibiina beewandiisiza. The total is 7,785 so far. But as I am talking to you, the numbers are increasing. Ono alabudde n'abongesa ebigambo nga balowooza nti balina obuyinza ogaba kadi y'ekibiina. So any dealings that you are having with candidates or you are having with people who are saying have been delegated by EMC, you know it is illegal. Waliwo abambeere mugamba nti mukyala Kimutayi nze ngeno mulaba bannange bajja kuba bakubbye. David Tamale ne Mary Kasimire bakusakidde eggulu eno lwa Bukedde TV.